Patrick Kagulire yomukubazanyi abali mu nkambi ya timu ya Buruli egenda okuttunka ne Bulemeezi nkya mu mpaka eza masaza ga Buganda. Ono agamba embeera nnungi mu nkambi nga balinze sawa busawa okwenganga Bulemeezi. Tweteeseteese bulungi okusinziira ku mbeera ebaddewo, tutweninze bulungi, tubadde wamu ebbanga ddene era nga tuli balamu bulungi, tumpia tugwetegekedde bulungi kusuubira obuwanguzi olunaku lw'enkya wadde nga tugenda kwawo. Omupiira guno gwe gugenda okuggulawo empaka z'amasaza ga Buganda ez'omwaka guno era gugenda kuzanyibwa ku kisaawe ekya Kosovo e Kasana mu maka ga Bulemeezi. Kagulire akubiriza abawagizi baabwe okubawerekerako e Bulemeezi okubawagira. Bannabuluuli kyenyinza osooka okubasaba, mbasaba bajje mu bungi gwe muyenkya kuba tugenda bawa essanyu. Guno kugenda kubeera mwaka gwa 2020 ng'empaka z'amasaza ga Buganda zizannyibwa era Buruli yakaziwangula omulundi gumu ng'ate Bulemeezi yakaziwangula emirundi esatu. Anthony Bongole omutendesi wa Buruli agamba ekibaleeta mu mpaka ez'omwaka guno kuziwangula era afunye abazannyi abalungi abagenda okumuyambako okutuukiriza kino. Abanabuluuli kye mbasuubiza nti twetaaga omuwagizi w'ekkumi n'ababiri oyo yasinga obukulu enkya kwegamba okuba nti ate nga we tugenda kwawe mbadde mbasaba bonna bajje mbungi nsobole okuvaayo n'obuwanguzi e Bulemeezi. Ate Tom Jimmy Kijjambu, ssentebe w'olukiiko oluddukanya ttiimu ya Buruli agamba ekigendererwa kyabwe ekisooka mu mpaka ez'omwaka guno kyakuva mu kibinja. Kibadde kimanyikiddwa nti emyaka gino gyonna Buruli ebadde egenze mu saidi eri gy'ogamba nti oyo wabeera mu kibinja ekyo gwenzijako obubonero, naye kati tubirabanga byafaayo tubikasuse mu kasero tutandise essuula empya tuzimbye ttiimu egenda okukulembera ekibinja was easy. Omupiira wakati wa Buruli ne Bulemeezi gwa kibinja Bulange era ttiimu endala eziri mu kibinja kino kuliko Buddu, Kyaddondo, Butambala ne Bugerere. Wewono tusigaza sawa.